الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فأقوم آية كمفا وبوجاو يكمنا قال بسم الله الرحمن الرحيم آية جو وتواكمي Allah yalaganyisizza basaabalimba b'ensi eno n'aboonoonyi ebiwoobe n'olusenyi oluli mu jahannam oluyitibwa wailun abo bonna beegezaako okwewuttaaza nga ddala mu butuufu amateeka gabadde gabasomeddwa ne bakomba kwerima ne baguguba bugugubi ne beeyisanga bwe bwagala olw'amalala so nga ate bwe babaako ke bategedde ne bamala balaba omuntu akatadde mu nkola bamujerega masalan singa omukazi ayambala ng'omusiraamu decently n'ayambala mu kitiibwa ng'omusiraamu ne yeebikkirira bulungi bamusekerera ne bamulaba nga mukyala ali so primitive ne bajereka oyo atadde mu nkola etteeka lya Allah agambye nja kubassaako obuswavu ku nsi kuno nga mukyali balamu so nga ate bwe munaaba muvudde wano ate mujja kusisinkana ekibonerezo mu jahannama byonna bye mutaddemu kaweefube mu nsi tewali kijja kubagasa kababeere abo be musinza abatali Allah ne mubaganza ku mitima gyammwe ne mukola nabo omukwano nga mulina essuubi nti bajja kusobola okubataasa babawulirize mu maaso ga Allah tekijja kusoboka Allah n'ayagala abategeeze nti Qur'an eno temwaligizanyisizza tetwamala biseera okugissa twalina omulama lwaki Qur'an yassibwa Qur'an eno Allah agamba nti hatha huda eno Qur'an bwe buluŋŋamu omuntu ayagala okutuuka eri Allah nga amusiimye alina kweyisanga Qur'an bwe yogera omuntu ayagala okuwangala ku nsenkaaga y'ensanvu-kinaana aveeko nga Allah amunyigidde Qur'ani agisuula enkoto ye Allah agikooneddemu nti hatha huda Qur'ani eno bwe buluŋŋamu n'agamba walladhina kafaru bi ayati rabbihim abo bonna abagezaako okkuba ekifuba ne bawakanya amateeka ga Allah nga bwe gali wano lahum adhabun bajja kufuna ekibonerezo min rijzin alim naye nga kiri mu bika ebyebibonerezo ebyobulumi ennyo bajja kufuna ebika by'ebibonerezo ebyobulumi saba Allah bitutaase naye ng'okubiwona kukkiriza Qur'ani kyegamba olaba n'edduniya eteekawo constitution yaayo naye nga bw'otogifolowinga bulungi munnange bakusomera etteeka ng'olizannyiddemu n'ogenda mu nkomyo sinakindi oyinza okuttibwa oba okusibwa oba okuba nga bakuwa fayini naye erya tteeka ya Allah asobola okukubonerereza wano ate eri n'akusonyiwa so nga asobola obbigatta nga ku nsi bagatta ebibonerezo ojja kusasula kino oba okusiba oba byombyo bikola naye Allah asobola okukuwa ddabo wano n'akuwa n'eri n'akuwa oba n'akuwa wano eri n'akusonyiwa Allah fa'alun lima yurid kyayagala yakikola nga bw'aba ayagadde Allah subhanahu wa ta'ala ebiseera ebisinga obungi yeeyogerako
lwaki tusobole omumutegeera kubanga abantu babuzaabuzibwa. Allah n'agamba Allahu alladhi, Allah yewuuyo awayagala okweyongera okwekkaatiriza nti tomubaamu wasiwaasi, ayina byakola nga ye nga tebisobolwa kubeera nti ekitonde kiyinza okwetumiikiriza ne kigamba nti nze nno mwategedde, nze nakola eggulu, nze nakola ensi, nze ntambuza ekiro n'omusana. No, Allahu alladhi sakhara lakum albahra, Allah yewuuyo eyabagondeza ennyanja. Subhanallah, ennyanja eyo erimu ebintu bingi, naye ffe abatabeera ku nnyanja tulowooza nti ennyanja omugaso gwayo okulyamu bya nnyanja, naye subhanallah abantu batambulira ku nnyanja nga bwe batambulira ku lukalu. Abatambuza obwato obutono, ebinaala, amaato amanene, emmeeri. Ennyanja abantu bagikozesa nga bwe tukozesa olukalu, nga bwe tukozesa ebbanga. Lwaki? Allah yagitugondeza n'agijjamu obusungu ne tukolerako. Omuntu n'aguba n'agubeera nga bizinesi ezitambulira ku mazzi emirembe n'emirembe n'awangaalirako. Allahu alladhi sakhara lakum albahra, Allah yabagondeza ennyanja. Enna bwe twogera ennyanja mu bwongo obwo gw'otegeera wamala, naye waliyo ssebo ze bayita ennyanja, ocean, zikiri mulaala nga Beka bwe yatugamba. Si bwe kiri Sheikh Beka? Litajriya alfulku fiihi biamrihi, amaato gasobole okuseeyeeyezaako ku nnyanja naye biamre, nga kiragiro ki. Bw'agamba nti terijja kutuuka terituuka, bw'agamba nti lituuke lituuka. Biamre, ku nnyanja amre, ku lukalu amre, filjawu mu bbanga amre, byonna biri wansi wa kiragiro ki. Bwe yalagira Musa alayhi salam akuba omuggo ku nnyanja ekole ekkubo, yalikola oba teyalikola? Biamri, Allah yabikola. Allah agamba nti walitabtagu min fadlihi, musobole okugenda mutuuke ku byobugagga byammwe ebiri eyo, ebyengera bye ebingi. Ku mazzi kuliko byengeraaki. Waliwo yansindikidde ku WhatsApp ekyennyanja mu Luwarabu kye bayita ambar, basahaba kye baali omwezi mulamba, mwali mukiwuliddeko. Mu Luzungu balinayo bakiyita whale, bakiyita batya? Whale. Bakikutte mu nsi emu, oli yakindisindikidde ku WhatsApp wano, naye subhanallah abantu bali kuli bakirinyeko balinga abalinnye ku loole waggulu oba ku nnyumba. Allah yakikola kiri eyo mu mazzi. Bwe mukitebeeratemera tawuni y'Emityana, buli omu afuna kiro nekisigalawo. Kyannyanja anaaba akyagadde inshallah bakinsindikidde kuno. Naye buno obusimu bwaffe obwawukanako na zino ezammwe eŋŋanda. Allah subhanahu wa ta'ala atugambye mbagondeza ennyanja musobole okuseeyeeyezaako, si kuseeyeeya buseeyeeya. Walitabtagu min fadlihi, ebyengera bya Allah enkumuliitu byateeka ku nnyanja mugende mu bifeffetteyo. Fadle yagamba nti waidha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Waliyo fadlillah, ebyengera bya Allah mubiroonye. Abamu babinoonya nga bakka mazzi wansi, ani yatuuseeko wansi w'ennyanja temunaagenda. Allah abasaasi. Wali abagenda wansi w'ennyanja, waliyo ebiri wansi mu ntobo y'ennyanja, naye ffe nga ffe ku leve yaffe mu kutegeera kwaffe ab'Emityana, fadle eza Allah eziri ku nnyanja zetwegasa nazo nga ki? Amazzi, ebyennyanja, ebiweddeyo musenyu mwatandise okugusima walimu bayitawo batya mulwera. Kakati
ne bakugamba lisitinga ku myaka 4 haji kajo gy'omaze ku nsi ebyengera Allah byateeka mu nnyanja n'osirisitinga 4 oba tosembye abagolola master history yabamuyise geography point 3 zimuyisaawo tuwangadde naye olw'okuba nti bannaffe tetubeera ki ku nnyanja kuliko ebiyitirivu waliyo bannaffe ku nnyanja yaffe wano eyawa mumanyi lwaki ku sande emmotoka ziba nnyingi ku highway ennaku zino waliyo omugagga eyakoze biiki ku Wamala abantu bava e Kampala ebule n'ebweya ne bagenda ku biiki yeeyo ya bbeeyi eri ku Wamala wano wamu tuuka ku nnyanja n'olinnya eryato n'ogenda n'ogisanga eri olinga ali mu kasa akalala ani anaagendayo ku lwa taalimu akomewo atubuye tuleke kusomesa bintu nga buli lwa sande emmotoka olwaliwo ku luguudo obula ne woosalira baliyo balya bulamu naye toyinza kulowooza kali kaki kali mu nsi ndala kakati oyo yasalawo nti kangende nkola ebbiiki wakati mu ntobo y'ennyanja eri oyo naye aganyulirwa eyo gy'ateebera ssente baana balira eyo bulamu Allah agambye nti mugende mbagondeza munoonye ebyengera byange bye nassa ku mazzi gyebiri mazzi ewaliyo ebyengera subira n'amasanyalaze gayinza okuba nga agawane waffe tukozesa ag'amazzi tabtaku min fadli mugende mulufeffette okusinziira ku bwongo bwammwe n'amaanyi gammwe la'allakum tashkurun naye njagala mwebaze bwe munaamala okugjayo bye mujjayo subhanallah laba omusajja Allah bwe yawa n'amanya okuvuga eryato n'agula akatimba n'atega engege nga tewali amugambye nti twala bwezi tezo zimala ezo zirekera awo jjo watwala nnyingi waliwo azirimitinga ne bwoga nti nzijuza eryato neddala tabtagu min fadli bwenga mu bungi bwoba okutte teryakulimitinga byengera Allah atugabira abatasobola kubikwata n'atuguza ku makya netusobola ate okulya enva ate enva nezitwala bulungi akawunga kaffe kuba sijja bagamba mmere kuba emmere mwagivaako kati mulya buwunga ne bagambako emabegeri nti akawunga kanaatera okuwaganya nga nkalengera kanaatera okuwaganya kajje ku mikolo katandise n'okola mawulediyo bulungi n'ogamba abasheekhe muteerere tuleete emmere n'okakubawo bappa mawuledi ebantuufu Sheikh Yusuf Sheikh Ishaq ebantuufu oba ebamu lubidabida Allah akbar bida squared kubanga yennyini bida ate nonakola ekiri bida buli akizaaka awo yabagaye ewuli akatuni uli anyenya mutwe ma sahih kasolira ennyini gwe tulwadde tuliko ate naye atandise okulwala ki ebiwuka ebisaanye bimulya tusaba Allah atutaase ya jamaa kuba akawunga kakati eggwanga lyonna kwe kasibidde ki olukoba tusaba Allah atutaase walaallakum tashkurun njagala mugende ku nnyanja mujjeyo ebyobugagga ebiriyo bye naseeka eyo bye nakusika eyo walaallakum tashkurun bwe mumala okubijjayo ate mwebazeeko Allah ayagala nnyo okumwebaza bannange Allah ayagala nnyo okumwebaza bwe tumwebaza afunamu asanyuka nze bwompa ekintu nyinza okukwebaza tisebo neyanzika alhamdulillahi rabbil alamina ng'osanyuka era nondaga nti osiimye naye Allah afunirawa bwe weebaza afunamu kweyagala mwenna ne bwemutya Allah ne mwenkananga bannabbi mwenna mazaada zalika fi mulki shay ekyo tekira kikyongeraku ku bufuzi bwange mwenna bwe munkaafuwala ne mubanga Firaawo maana kasa dhalika min mulki shay tekira kyekikendeeza n'atugamba nti singa mwenna law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qaamu fi sa'idin wahidin singa ffenna tuyimirira abaasookawo n'abaliddawo amajinni n'abantu ne tuyimirira mu kisenyi kimu oba mu kisaawe kimu ffenna kuva kwe yasooka kutuuka kwalisembayo ensi zonna thumma oluvannyuma buli omu n'ansaba masalatahu kyawulira kye yeetaaga kye yali singa edda
buli omu ne muwa ma naqasa dhalika mimma indi shay buli omu nga muwadde kyayagala tekina kyekikendeza ku byennina illa kama yankusu lmikhyat okujjako ng'empiso bwekendeeza idha udkhila fi lbahar singa ogiyingiza mu nyanja ettonda erijjirako lyerikendera ku byebabawadde oyetaaga okwebaza bweweebaza gwofunamu kubanga bakusuubiza nti bwoneebaza walain shakartum gwofunamu bweweebaza naye abasiraamu twebaza bubi allah yagala nnyo okumwebaza walaallakum tashkurun allah yagala nnyo tumwebaze ng'amaze otuwa ebyengera bye naye oluusi twebaza bubi omwana we amaze okusoma allah amuyisizaamu talwalidde mu bibuuzo abiyise bulungi tabigudde ate oyagala kwebaza allah aye n'oleeta ebidongo allah omwebaziza sheekh si bwe tukola bucket graduation si bwe tukola basi bagita basi ki basi de si bwe tukola aqiqa ebyo si kwebaza ate oyinza n'okunyiiza allah kiyite gwe bw'okiyise naye tokiteeka mu shukuru kiwa erinnya ki wavudde emakka ate okuba ndongo babikola bati babikola subhanallah babikola laallakum tashkurun allah yagala okumwebaza naye ate gwe mwebaliza ku left omukono omukyamu oba tosobola kumwebaza bulungi tokiyita shukuru giyite binu giyite kyoyagala ndirimbo ene nkuuka mujje ku nkuuka allah yantutte emakka tulye tubuukuke naye togiyita shukuru shukuru kintu kirina ekitiibwa kyakyo allah agamba nti wasakhara lakum allah yatugondeza ma fi samawati wa ma fi lardi jamian minhu ebiri mu bbanga ebiri ku nsi jamian byonna allah yabitugondeza minhu okugonza okwo kuva gyali subhanallah nolabanga allah adde ensolo nga kapa ng'erya nnyama n'agikutiiriiwaka n'agitugondeza nze neewuunya nnyina kapa naye kapa ewoomerwa emmese n'obunyonyi naye kapa eri obunyonyi neetalya bukoko buto wali oli agironzeeko obukoko ebuto ebumanyi nti bano bamemba bawaka family friend bano sibalya bano sibalya bano allah n'agitugondeza ekiro nga ffe tweggalidde ebisolo bitambula embwa zitambula n'embizzi nabiki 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 naye ogenda okulaba nga embizzi tebagiridde ate ng'embwa eyagala kulya nyingi njala ejjuluma neyekandi ati ono jjama naye bamusenze waka ono taliibwa haramu muziro embizzi ne batagirya netambula nomale ne bayisinganya n'embwa so nga embwa enjala ejjuluma allah sakhar yabitugondeza ne tubifuga mu mateeka nga bwe twagala n'olaba ente yakula neewola akaana akato nga kagitwala ku ki n'omukazi akola ki mwana wattu oluusi n'akama n'okukama naye ng'ente emu yakyankalanye bajjamaano mu tawuni eyinza otubuza akatugeze nti tuli wano tusoma ogenza okulaba nga eyingidde wano ne bagaa nti mwegendereze mulimu ente yatabuse mu kibuga muno ogenza okulaba nga omutwe eguyingiza wali nziramu nensomesa sakhara allah yabigonza ye nga bensomesa webali sheekhe wetegule gabo badina mumadirisa eri bakulisa emimba sakhara agisaaka yalugwamu odda mimbali allah yabitugondeza subhanallah munsi mulimu emisota mulimu bisigga tutambula eyo mu nnimiro tutambula mu bisaalu tugenda mu bibira abaganda baffe bagenda ne bayigga ne bakomawo nga tewali musota bwe gulumya emyaka 234 naye tegibeera mu nsiko omwo gibeeramu allah n'atalagira nti mubaluma omusota ne gukuwulira ng'ojja ne gugamba nti ayo muzeeyi agenda mugga muleke bwe budde bwe n'ogenda n'okomawo ne gusala ekkubo ne gugenda saha allah yabitugondeza naye singa yabijjamu embeera ey'obukonvu n'ekisa ne bimala biva mu games park ne biyingira buyingizi mu kampala bana babikuma bagamba mubimaleewo tulireeta ebirala okuva mu nsi endala bitabuse allah agamba nti byonna jamian buli ekiri mu nsi kitutya allah yakitugondeza kitutya allah agambye ebiri mu bbanga ebiri mu nsi byonna naye bagondeza
fene bamalayika ani asinga ekitiibwa malayika abakisinga ekitiibwa naye Allah atugambye nti wa inna alaikum la hafidhin mwe muliko abakuumi kiraman ate babbeeyi katibin bakola gwa kuwandibwa gwe bakuuma n'akuuma ani asinga ebbeeyi ani ayina oba asikari yasinga mukama w'ebbeeyi okusinziira bwe tulize tutambula nammwe mundabikira nti kyemugamba nti asikari gwe wammwe yakusinga ebbeeyi olina baasikari baki si bamalayika bakumaani honalebo gwe newebaka n'ofuluuta ng'ennyindo sinzigale naye ensanafu ne zirima bigere ne zitayingira mu nnyindo enkukunyi n'ensiri yokka Allah yagigonza weebe neekuluma temala gajja esooka kuwa kaswida bw'okkaanya neewulira nga ekututte nigandi mashallah sheekha agenze temala kakugwira esooka kwegula gy'oli nega ompulira oba tompulira neyongerako akana nti Allah agantu byonna naye bagondeza naye mu byasinga otugondeza yatugondeza mukazi mwina ku bakyala mulaba mukyati Allah teyatugondeza bitonde bizibu naye ya rabbi bitwagala olwagala tobulabaga okujjako ab'ennaku zino laavu ekendeddemu kubanga bwe ndaba ku TV bagamba atalina ssente totawanya essimu yange abanoonya atalina tokuba essimu nkwegayiridde ne bambuuza nti muvubuka ngaolimu tofa ku myaka sifa ku myaka kasaabeera ng'alinawo laavu egenze egira naye edda bamaama baffe twalabanga naffe bwe tuwasizaako bwe tusanzisanzemu atunutunu olabanga wakati awo waliwo mutual laavu alina laavu naawe olina laavu nammwe mugirina naye laavu yamwesi yetusobedde tetunaba kugiwa definition ntuufu ddala mugirina oba temugirina yakugattagatta naye ffe omukazi bwakusiibula nti ngenzeeko wano kulaba beeka nayinza okudda olwaleero sisande kandabe toyagala ayogere ennaku nnyingi si bwe kiri masita naye owone wamala omwezi yagenda bulaaya kukola yagenda bulaaya nti mukazi wa ndomunawowako ku muvubuka omuvubuka abeera mu America omukazi gwe yawasa ali mu UK nina muwanga mbalina omwana omu laavu ekika kiribasira olwaliwo laavu zitusobedde omusajja aleka mukazi we wano n'agenda ebulaaya okukola ki kola wekiriwo tekiriwo naye nga baagalana okisobola haji olaba nti n'ekitanda ekinene ekitwawula sikyagala bino ebyammwe ng'oli asula mashariki nze eri magaribi dagala ekitanda kwetujja ng'omuntu bwe yebako obubyagwa fitingi n'abasomesa ebyate aga nti wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi l-ardi biri mu ggulu ne mu nsi byonna twabagondeza jamian byonna tewali kitawa muntu kitiibwa agambye kakibe mu ggulu kakibe mu nsi byonna naye bagondeza naye okugonda okwo minhu kwavere Allah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun mwekyo mulimu lesonizi naye byetaaga omuntu afumiitiriza lwaki Allah atuwa obukuumi obwenkaniddeawo lwaki Allah atuwa ebyengera ebyoku nyanja ebyomu lukalu ebyomu bbanga lwaki yekyokyo lwaki Allah subhanahu wa ta'ala atukuuma bwatu mu ngeri nga tulinga bahonalebo akuwadde obukuumi obw'ekika ekyo n'akugabirira ekika ekyo nti genda olyenze nabibagondeza oba nyanja oba kiki gwe genda ojjeyo olwaleero abantu Allah bawadde amagezi ne bagonza ebbanga kati batuguza bbanga airtime kitegeeza ki mpewo batuguza mpewo kati teri akawo airtime wa 10 batuguza mpewo bamanyi bagigattagatta ne bateekamu ebirongo tiwaneka ntusasula mpewo edda twayira Allah agamba kul lilladhina amanu njagala ogamba abakkiriza
yaghfiru basonyuwe. Waliwo sahabi omu loze yali Umar radiyallahu anhu nawulira omuntu omu nga ajolonga ki obusiraamu mu ngeri omuoba endala. Umar omanyi yali tasiba zikola ki n'ayagala akole ki amwambalire ne bamugamba nti amuleke. Nabbi Allah ne bamugamba kul baga lilladhina amanu abakkiriza yaghfiru basonyuwe. Nabe ni mwakasonyuwa lilladhina basonyuwa abo la yarjuna ayyama Allah abatasuubira nti waliyo ennaku Allah subhanahu wa ta'ala zagenda okumyusa. Bwenkyogera bweto kijja ennaku emmyufu ayyama Allah ayinayo ennaku. Tebalinayo ssuubi nti Allah subhanahu wa ta'ala waliwo ennaku zajja okuleeta oba za jihaadi oba si za jihaadi oba ku lunaku lw'enkomerero. Allah ajja kuleetayo ennaku nga njeru eri abakkiriza, nga mmyufu oba nzirugavu eri abaki. Enjeru zezirwa ennungi, enzirugavu embi. Abo abatalina ssuubi nti Allah subhanahu wa ta'ala ayinayo ebiseera byajja okutaasa abakkiriza, abatali bakkiriza abaveemu batokomokere mu muliro, nabo tebakisuubira tiwali empeera eri abakkiriza, mubaleke. Awetaaga okubasonyiwa mubasonyiwa. Liyajziya qauman bima kanu yaksibun. Waliwo ennaku Allah lwajja okusasula buli muntu ng'amusasula okusinziira ku nkola ye. Bano abeeyisizza enkola eno enkyamu mubasonyiwe, naye Allah yabalinze. Waliwo ennaku ze zajja okubakwatira. Naam, aya eno bwekimanyi bulungi nti obusiraamu nga bwakajja abasiraamu baali batono, si bwe kiri? Era nga batulugunyizibwa abasajja abatali baki basiraamu. Nga Allah subhanahu wa ta'ala tannabakkiriza kukola jihad, kwoleka bwanga n'abatali baki. Lwaki? Kuba abasiraamu baali tebannafuna ki maanyi, baali banafu. Tuli ffenna era oluusi yabalagira musenguke mugendeko e Habasha, musenguke mudduke mugende e Madiina, owulidde nga tanaba kubalagira kulwanagana nabo. Aya eno abagezangako abasiraamu okwagala okwesasuza, omubaka Allah subhanahu wa ta'ala namusaako message nti kul bagambe lilladhina amanu ababakkiriza abakyali abatono yaghfiru bakole ki basonyuwe bani lilladhina la yarjuna ayyama Allah ababatasuubira nti waliwo ennaku Allah zajja okuleeta nga tukkiriza okulwana abeere ku saidi yaffe naffe tubafutize. Waliwo ennaku ezijja okujja Allah atukkirize tusobole okubeera nga tulwanagana nabo, atuwe sapooti y'abamalayika, ate tusobole okubeera nga tulwanagana nabo tubawangule. Abakkiriza tufune nusra min Allah, abatakkiriza tubeere nga tubawangula. Baleke, waliyo ennaku zijja mugira musonyiwa. Naam, kisoboka muyinza okuba mu kitundu nga mulipo basiraamu batono, kisobokera ddala. Nze waffe nyina incident emu, ennaku zo zembadde mulwadde, adde omusana mungi, naye nga nyina neiba wange nga wakusatu alina embizi ye nga nnene. Abaali banambuddeko nga bulwadde, embizi emudde togisanga ewaka, nga ndi embizi ya muliwaana ngije mu kinabiro kyange ekyebweru nenaaba, bwekowa nekola ki, ne tugigoba negenda. Nga mbuuza embizi eno yaani? Fil haqiqa nga okugitta oba oleese obuki, embizi egula sente mmeka? Ani amanyi ku byobusuubuzi? Embizi enkulu kiro yayo eyagala kwenkana kiro ya nyama, kumpi nogisinga.
mbizi ya sente nyingi ekyawa wajja kwakola ku research wano wakavuma kijjatule ekitwala kusoma bintu nga byakutibiriza nga bitubiwangayo akati ninga yarabbi embizi sikyalya na budobudo waka amala galigalidde ayina omala ogikuba n'agiwulira tabu naye Allah yansaasidde mbuzi we waffe nga sikyalaba mutaka nga takyajja mutaka baamutema ate naye fila hakiika bajjaga nze nagitema kuba yagitema simumanyi yagitema ejjambi ya standard era n'okufa nekolaki naye golowooza kati muliraano oli amanyani yatema embizi automatically nze nakolaki kuba nze bamanyi nze musiraamu nze atalina mbizi mu kitundu musiraamu yalabika yakolaki so waliwo ne ku basiraamu abajjaawo nga niwadde ne bampa amagezi nti gifumbire lumonde ayo kya nga nze nyonona lumonde wawe nga nampulise bawaira rahma ate nga nzibu oba gitega omuzigo nzire omuzigo kwawe baledde ogwokulya mpe embizi so n'olwensonga eyo nti oyinza okuba mu kitundu mwoli ng'oli musiraamu ki omu oba muli abasiraamu baki batono abatali basiraamu ne bakola ki musobola okwesonyiwa embeera eriwo nga bw'okireese nti bano abasudde embizi ku muzikiti mwabalabi babadde n'ebigendererwa byabwe musiraamu oteekwa okubaamu akabaza babadde n'amayinja nga bayina amajambiya nga balabika embeera teguddeewo buki kati naawe olina okubaza nti embizi obubizzi bwe tugijjawo ne tugisuula kati embizi bwe tugijjawo abasiramu ne tutabaako kye tunyiga n'enkya ne baleeta ne tugijjawo ani anaazizza buli lunaku aleeta eza sadaka tuyinza okuwangula nga mu bunafu bwaffe sinafuna maanyi geesasuza naye nalabya abakazi bambi obwana obuwala ng'amayinja abakapiri ge baleetako obuleezi nga bali bamaanyi balina ebigendererwa byabwe tusobola okwesonyiwa embeera eyo netugaa no Allah ajja kututaasa olunaku lwonna Allah agamba nti kulli ladhina amanu abakkiriza abakyali mu bunafu mubagambe yaghfiru tukimanyi nti bayisibwa bubi naye bakole ki basonyiwe liladhina la yarujuna ayama Allah abo abatamanyi nti Allah atuuse ennaku gyeziri ajja zikikyusa ate zibaddire liyajziya qauman Allah asobole okusasula buli bantu bima kanu yaksibun engeri gye bazze bakolamu Allah agambye man amila salihan yenna alisangibwa nga yakola ekirungi kyonna falinafsihi kigenda gasa nafsi ye tulowooza nti bw'osala waliwo gw'osaalira tulowooza bw'osiiba waliwo gw'osiibira wabula nafsi yo gy'oba onunudde gijja mu buzibu waman asaa yenna alizuulibwa nti kyeyakola kibi fa alaiha aliba akitisse ki nafsi ye egenda okyetikka thumma ila rabbikum turjaun oluvannyuma eri omulezi wammwe Allah mwenna gye mujja okuzibwa buli omu batunule mu nkola ye emyaka 6 gye wamala ku nsi weeyisa otya gebasanga nga birungi alhamdulillah hadisi yagamba nti faman wajada khaira falyahmadillah alisanga akalungi nga Allah yakasiima n'akatiikinga Allah falyahmadillah gamba alhamdulillah waman wajada ghaira dhalika alisanga ebintu nga byefudde tebalina kalungi ke bamuwadde fala yalumanna abaana singa babeera mu bibuuzo oba mu ssomero afaayo n'afaayo atafuddeyo n'atafaayo ebibuuzo ne bijja faman wajada khaira falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik asanganga mu butuufu abasomesa ebintu byonna basudde bisuule fala yalumanna illa nafsahu tanenyanga tica tanenyanga abagolola tanenyanga silabasi anenye mwoyo gwe yazanyira mu biki wano tuli ku ssomero taamu yaffe netera okuggwako tuduzeyo lipoota ewaaba muzeeyi waffe azitunulemu agaye nti wazanyira mu kibiina gwe wayita ndowooza mulaba abaana abayise ku TV mulaba abaana abazanya naam Allah agambye nti mujja kudda eri mukama wammwe atunule mu nsonga zammwe olunaku lw'enkya Allah agamba nti walakad ataina bani israila ffe twawa
batabani ba Israil yani Yakubu alayhi salam omuddu omulongoofu Yakubu alayhi salam twamuwa bani Israil bannabbi abasinga obungi baava mwani mujjukira olujegero olwo Ibrahimu yazaala abaana bameka omu yamuzaala mu Saara yani yazaalani Ishaq n'azaala Yakubu azadde Yusuf olujegero lwa bannabbiullah bannabbi abasinga baava mu layini eyo naye ate Hajara n'azaalani Ismaila najja n'avaamu olujegere bw'ogenda olugoba n'avaamu ki bamaama bali bajja na bajja Saara nani bajja na bajja nduuze byabajja mubimanyi bana abaana ba maama mukulu tebaagala na ba maama mugole abalina ku bakazi abangi mukimufiiringa eryaga nti nze abange si bwe bali kakati aba Ibrahimu bo bwe baali ng'oweesiimye abakazi bo basinga aba Ibrahimu kakati maama mukulu oli yatuuka ekiseera nga tayagala maama mugole kubanga omugole yasooka okufuna ki olubuto mu mukulu ate ng'ate yalabira ono esitole emuzimanye ekyomukisa bannabbi ne bajja nga bava mu ki bwe twogera bannabbi bamukifiiringa nabbi ye muntu asinga ebbeeyi mu bantu baki bonna Allah aga nti twabawa babani Israil abo olujegere lwa Yakubu alayhi salam twaluwa bannabbi bangi twaluwa alkitaba ebitabo byajjanga Tawrati eri mu bo Zaburi eri mu bo Injiri eri mu bo walhukma ne tubawa obulamuzi mu bitabo bye twabawa kati ng'Etawrati yafaanana nnyo Qur'ani yalimu okulamula naye Zaburi ne Injiri tebyalimu nnyo mateeka abamanyi Injiri si bwe kiri Injiri terimu nnyo mateeka ya Isa naye ekitabo ekyasinga okufaanagana Qur'ani kya Musa Tawrat era mujjukira mu Suratul Qasas Abawarabu baatuka ekiseera ne bagamba nti sihirani tazahara eddogo lya bika bibiri erya Musa n'erya Muhammadi bifaanagana kati tulina we tufaanagana kinene nnyo mu Tawrati ya Musa naki ne Qur'an twabawa nga bitabo bya birimu amateeka ng'agali mu Qur'ani wa nubuwa ne tubawa obwa nabbi twabawa ekitabo mu kitabo mulimu amateeka ng'amateeka agotuukawo abannabbi babannabbi bakatwalewa eri abantu warazaknahum min at-tayyibat abasajja abo mu butuufu twabawa ebirungi bingi mujjukira bani Israila ekimu ku birungi kye babakolera babawonya Firaawo ne bakuba omuggo ku nnyanja ne basala bo ne bayitawo bano ne bakola ki bwe baatuuka eyo Allah n'abawa manna wa salwa n'abawa ebirungi biyitirivu wafaddalnahum twabasukkulumya ala alalamin ku bitonde ebyaliwo ebiseera ebyo ne bategeeza nti Allah subhanahu wa ta'ala ajja asukkulumya abantu ku bannaabwe nagamba nti mu biseera ffe abawangaddeko okubasingako tulina ennyukuta za o ze twawulirako faddalnahum ala alalamin nga ze zisinga okusinga amannya amalala ku bitonde ebyaliwo ebiseera ebyo Bayisaaka bwe babeerawo nga bavubuka ng'ennyukuta eya o yekola ki Odhiambo Obote Okero onye nga gy'owulira mu poliisi gy'owulira ku magye ku pulezidenti awo wonna awo mu mpapula z'amawulire singa oddayo olwaleero ojja kuwulira zionga z'olaba genda osoma amawulire agaaliwo obuddo faddalnahum ala alalamin abo twabasukkulumya ku bantu abaliwo ebiseera ebyo ne tufuna ennyukuta ez'abakamada Ramadan Rajab Hussein Sauda musanvu awo Haji Isaaka bakimanyi ekyo awo baani abaali mu kintu abo Haji Kaweesa embali bazisibira eno mu mutima be bali mu kintu nga mawulidi ziri ne mu buli baraks eri mu Uganda erimu masjid ne mawulidi tugenda mu mawulidi y'emubende gwani nze Kamada ero liryo gwani nze Ibrahimu ero liryo gwani nze Yokosafati soko demabega gwani okiraba faddalnahum alamin zijja zitambula
kane tujja tufuna ezakke Kaweesa yafudde yamulonda Kaihura yasikiddwa adi Kasirye kati gwe twalayo izo Kawuma bamala ddiisa mu kompyuta liyitamu Kawuma agwawa ate tulina essuubi nti ejja kutambula ila yaumil qiyama siwe kiri onyenya ky'omutwe mulabe tewali TV kale Mungu atusaasire kijja kusoboka oba tekijja kusoboka Allah yasinga okumanya naye ffe abaliwo omulembe guno alal alamin ebitonde ebiriwo omulembe ogwo bituuka n'ebikakasa naye Mungu bano abatadde noza kati abantu mulina kyemufiiringa nne alhamdulillah yakwebaza oba yakungubaga alhamdulillah mulimu alhamdu wa atainahum abaisirairi abo mu biseera byabwe bwe babeerera mu kintu twabawa bayinaati min al amr nga buli nsonga yaabwe erikkiriya kyetwagala bakimanyi kyetutayagala bakola ki buli kiragiro kyaffe nga kiri bayin kiri mugaasi bayinaati min al amr ensonga zaffe nabo nga zirikkiriya ebiragiro byaffe nabo nga birikkiriya kino lya kino tolya kino kola kino tokola bayinaati min al amr lwaki baba ayina ekitabo bayina obwannabbi ate abo nga be bakulu abatuukirwako amateeka kale buli nsonga gye baali beetaaga ng'erikkiriya abaisirairi ne bajja nga bafuga nabbi avaawo nabbi addawo nabbi avaawo nabbi addawo kubanga bonna baana baani basaala abooluganda bita bibikola ki tebyatika gwe biwulyako jjanja kokokoko bigenda biyomba naye nga tebikola ki tewali lunyaafa naye tabwijja Allah akyusa obwannabbi bubaveemu budde mu baki mu bahajara luli bajjanga bakkiriza bannaabwe nti yo nabbi ddala nowamu ono nabbi ddala naye kakati avudde wa hajara banaamukkiriza kali kakola ki mukategedde abalina abakazi abangi famakhtalafu abasajja abo tebaafunamu kweyasaayasa ku bikwatagana na bwannabbi n'amateeka gaffe illa okujjako ekyaba baakyankalana min baadi ma jaahumul ilmu oluvannyuma nga bamaze okujjirwa irimu empya nti ebintu bikyuse kati ennyukuta zikoze eki otugivuddemu tuze mbakamada simanyi bamugobera history kasabaraga nti nabbi avuddewa nti leero koluno siffe tuli mu kintu nti mbu balese muhammadi ki bano bannaffe bebaliwa mbu baganda baffe akantu ako kanene baga nti ffe tuzi tubeera bannabbi okuva bu yusufu ani yakubu jajja iburahimu ndi kati balese mbu muhammadi bayinza okukolagana naye olwaleero omuyisirayiri n'omuwarabu tebyakatandika bigenda kubeerawo ila yaumil qiyama nabbi yagamba nti sallam ti abasajja abo bagenda kulwanagana paka kiyama era omusiraamu ayituuka ekiseera nga balwanagana n'abayahudi ng'enkomerero netera okutuuka ejjinja lisobole okugamba omusiraamu nti wano waliwo omuyahudi aneekweseemu mutte illa shajarata algharqadi okujjako omuti oguyitibwa algharqadi omuti ogwo tegugenda kusobola kuwaayo muyahudi nagwo okulabika ne mu miti mulimu emiyahudi oba sapoota z'abaki z'abayahudi era omuti ogwo bagwagala nnyo ewaabwe bagumanyi nabbi talimba Allah agambye nti famakhtalafu abantu abo tebaafunamu nyiike kwawukana na kubiyitibwa bya nabbi kubanyiiza illa min baadi ma jaahumul ilm oluvannyuma okujjako baakyankalana ne batandika okwegaana nabbi azze nga bamaze okufuna ilmu nti olwaleero mu butuufu tukakasa omusajja byayogera Muhammad sallallahu alaihi wasallam avudde waani nabbi ddala naye lwaki bagayan waliwo ensaalo erimu okugayaŋŋana bagaya kino kya luganda bagaya
bani abagaya bannaabo abaisirairi balina bagaya bani kasi ebintu byakyuka ilmu nedda eno neveeri bani bagaya nebagamba kale gwe abeere nabbi waabwe naye tajja kuba waffe oba okitegere nga bwe banaddira omusajja azaazaalaga seddume agazaala abadde anaatera okufa n'awasaayo ka hajati hajati n'asooka omuwala nazaala n'akalenzi kabadde kakyayonka ekiramu nekigamba nti kamada omwana wa mugole ye musika akalenzi soma bulungi damutulabe nti bagambye nze omugole simumanyi naye waliwo omugole omwana w'omugole omulenzi ye musika kayinza okuwangala akanaako nga we muli ye ajja kwagambye amazima bagayan owulidde akasajja gano agakulu bwe gawulira akaana kali akato naddala nga wadoozi kayina biki bagaya abakulu bagaya kaani naye nga bakagayira kuki ensaalwa ekyatuuba talina magezi addira atya kano akono si kyangu kuwona buugi si kyangu kuwona kase kuli amacupa si kyangu kufa bulwadde butategeerekeka naye nga baani abakola ebintu ebyo mwe abalinzi abaki abakulu bagayan bainahum wakati awo waliwo ensaalwa neggayaŋŋano muhammad kisoboka kitya omwana wa saara wani wa hajara enjija ya hajara noza mwagimanya allah agamba nti inna rabbaka yakudi bainahum yauma alqiyama ebyabwe si byakuggwa byakulamula ku lunaku lwa nkomerero fima kanu fihi yakhtalifun ebyo bye baawukanyemu okuva leero mpaka lasiti bajja kubeera nga tebali mulayini waliwo baga yooli era agenda okubalamula ani soma oluvannyuma eryeggayaŋŋano lyoliwedde mulitegedde omuyahudi mumutegedde nti talina kalungi abayahudi betubedde tuliko eri basiraamu allah aganye soma oluvannyuma ebyo gwe bireke ebyabo ne baganda baabo ebyo bindekere byakiyama naye kati gwe ebibyo tandikira wano soma oluvannyuma jaalnaaka fe tukufudde tukuwadde ala shari'atin min al amr shari'a kiki amateeka si bwe kiri ala shari'atin min al amr tukuwadde amateeka nga kiragiro kyaffe mateeka ki swala shahada zaka biki jihad tukuwadde eddiini eyiyo muhammadi banakuyitanga mu isiraamu inna diina inda allahi oba mukitegedde ebyo byonna soma oluvannyuma eyo sitole gireke tugitegedde waliwo eggayaŋŋano kakati gwe bw'olisoma ekitabo nga kya muyahudi otegedde kikyagenda okwogera ku baki ku basiraamu era abayahudi abo be bamu abafoomingawo akabinja k'abashi'a basobole okuteeka wasiwasi muki singa osoma obushi'a bwe wajja butambula okuva mu nnono yaabwo ojja kusanga nga bulimu olusu lwabaki lw'abayahudi baagala nnyo okukyankalanya obusiraamu obwannamaddala kati bw'osoma ebitabo by'abashi'a byojja okusangayo tebijja kusanyusa na bya muhammadi sallallahu alaihi wasallam ojja kubiwulira nga birumira allah agambye nti thumma jaalnaaka ala shari'ati min al amr tukuwadde amateeka nga biragiro byaffe kwogenda okutambulira bali abaana bamaamawo oli mujja wa maamawo baveeko ebyo tuli bikwatako luli bwetambulira ku diini empya ediini yaabwe kikola ki to the extent nti nabbi saa sallama yali tanaba kuweebwa kibula yasaalanga ayolekedde ekibula kyabaki ky'abayahudi naye allah namugamba mu butuufu kad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha muhammadi tukulaba osaala naye ngaekibula kyotunuddemu ky'abaana bali naye wallahi tekikusanyusa naffe tujja kuwa
qiblatan fala agamba tya tujja kuwa ekibula tardaha ekinakola ki kyonoosiima naye osaala naye kati toli muki toli stable falanuwalliyannaka qiblatan tardaha nawulira nga asanyuse paka ne kukibula nga mubaka asaala tekyamunyumirako jjo naluli kutunula ku nju y'abaana ba saala gye bakola fawalli wajhaka shatra almasjid okuva na leero esola zirabika tezikyakunyumira ekibula kizeewa emakka gye bazaalani kyali kimukosa kyali kyakosebwa ekibula nekikyukabe era kigambibwa nti etteeka eri erikyusa ekibula lyakkire wakati muki muswala basahaba abaali basala n'omubaka bagenda okulaba ng'akyukiddewo ne muswala teyali nga swala kuggwa kitegeeza nti yali akooye kyasanga akoze eki akooye allah agamba nti tetukuwadde amateeka nga kira biragiro byaffe fattabiha kola ki goberera bino bali baveeko bazibu bo mujja genda mulya ebikaawa naye kati goberera ebyaffe wala tattabi'i ahwaa togoberera obwagazi alladhina la ya'lamun obw'abantu abatamanyi balina bye baagala ne bajja kugamba mukasa ayagala ensawo ye agamba nti mukasi waffe nga taliyo togoberera okwagala kw'abazeeyi bo abakola ebintu nga bajja ku kwagala kwa mitima gyabwe nga tebalina ilmu erina kuva wa allah ey'ebinsinza ebyabwe bayiya biki naye mmwe muyinza okuva ku byabakadde bammwe amasabo mugayina abalina ku masabo muteeke emikono waggulu tulabe bajjajja mubayina ebibbo mubirina alaga no tukuwadde eddiini eyo fattabiha goberera ebiragiro ebyaffe biri mu ddiini yo wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun abasigadde bonna tebategeera tebamanyi ekituufu tebayinza kukimanya amanyi ekituufu ye allah naye bino bajjajja bye baayiya si biki nekugamba wano juzi bakadde baffe bwe baatwala ennyonyi eyatwala kaweesa yali eddayo abakazi n'abasajja ne bayiika awabadde ennyonyi nga bayolawo ki ettaka ebisubi juzi papa bwe yajja abantu buli bwe yatuula ku ntebe abantu nga bagyesiiga nawe oyinza okikola singa wajja wano omuwarabu ne bagga nti asaaza makka sudaisi bw'ava ku musaalo mugutwala mugugabana leero nange empaako entegeera sife bwe tuli abantu bava wano ne bagenda e makka ekisituza olugoye lwa kaaba mukimanyi abantu baagala kulusuna kuba mulimu abantu babika bingi ayagala asuneko akati atwaleeko akole rukuya nosanga oli nga yeesiimuula ku mayinja ga kaaba bwati kiba kiki naddala abayindi abo be batu n'abaganda yagenze makka tebamusomesezza umar radiyallahu anhu yalaba ejjinja eriri eribajju biyita hajar al aswad nga nabbi sallallahu alaihi wasallam alikola ki alinywegera nabbi bw'amala okufa umaru n'alinywegera n'agamba nti inni la a'lamu annaka hajar nze nkimanyi oli jjinja la tadurru wala tanfa tuina lawla anni ra'aytu rasulallahi yuqabbiluka ma qabbaltu wallahi singa salaba nabbi nga akunywegera sali kunywegera togasa naye omusiraamu avaawo n'agamba nti bw'oba tonnatuuka mu nywanto ne bamunyiga omutwe ndi kiki njibaddemu nange nywanto njivuddemu ofiira ki hajar kati wano ku muzikiti bateekawo waliwo ejjinja liiriri wali baali baggulawo omuzikiti guno ne bateekako ejjinja liriko abdalazaake matovu mu 7 mu emeka mukiriri awo nga tuyingira 5 mu 2 kati okusangwa haji wali haji isaaka ng'alinywegera bw'ati n'abaana be balinywegera kati n'abajjajja ng'akola ki jabika liri mu baraka tatabul hawa kati waliwo abasaala dhuhuri wano nga tumaze ejjuma basaala ki kimu ku bibiri mwe abatagisaala temutegeera bali be bategeera oba bo saaka tukitwale mufoomu eyo naye kega tugende tujja kuba allah agambye nti kyogoberera okwagala kw'abantu nga beeyi
subhanallah ayi badde weddeyo wala yalamun okwagala kw'abantu abatakola ki fil haqiqa abatamanyi mu nsi bangi abatamanyi mu nsi baki ate abaagala okugoberera baki nze njagala nkuguwa ekyokulabirako febe twali abato nga ffe tumanyi nti buli bataata kye bakola ddiini oba kitegedde to the extent nti twalabanga bagenze ku dduwa nga bakwata obubaani nga baleeta omuliro nga babusomerako nga tugamba bataata basoma dduwaaki bakyabikolera mubikola hasib astagfirullah ne babugabana ssebo nga bulinga mukolo mukulu nnyo mu dduwa ono ne bamuwa ne babuuza basenga baliwa nti bakyali genda omuyite edduwa egenda ate bali mu manju nabaga nzuuno ntuuse kwata astagfirullah naga kukwala akali bambi ffe abato nga tumanyi nti bali kuki ku busiraamu akati nga tubuuza bamuzeeyi baffe nti tuwulira musoma mukamba n'abakazi abatamanyi luwarabu mubayisi ababadde mu biyungu bonna baweddeyo musomerako biki nti nti gweteekako mumanya gaki ag'omuki ag'omufuuwo kamida narule tyotyo safiina nakayima tyotyo sauda nzijukizaayo baba tebabamanyi senga webutambala senga webuta yani erinnya lye maayi ate ddala maayi Allahu akbar muslimina astagfirullah sibe mukola nakugula omulembe 12 kati bwe bamala ate bonna basomerako abamaze basitaka baani ate n'abookya noga nti wallahi obadde obasabira kubookya obadde obasabira bave mulyo okwaba ogubawadde kaasi kati mu ddiiro ebintu byetaaga mulogiki naawe olowoozeemu naye bambi abatamanyi balowooza nosanga ne dokita mulamba ava mulago yalongoosa abalwadde alabye seeko mubuyabuya mu kyalo nga akwala ate dokita bamuga naye kwala otekeko ennya lya kitaawo dokita tosobola kwelowoleza nti ate gwe nazza okusabira ate njo kyamoki subhanakallahumma